Museveni yatuyambye okubaamu n'amagezi ffe singa tuli babbi. Mbadde njagala yambalira Pazo muwaayo collab. Nabbako ennaku 2 ku Northern bypass awo. Bamuyita Lili Pazo Olunabe Mukasa Yasini ye ebyaddala akkiriza anti campaign za NRM ziyimbwako bakaguji berere. Kakati ono oluvannyuma lw'abantu okugamba nti ebyaddala gwe tukutunda tukati abakiyegezezzaako okukola naye era still abantu bagambye yi. Waliwo yagambye mu comment section bino bya comment section genda ku account eyo. Omusajja bamuletedde n'aba zonaz naye era byaganye. Kakati kyekusa video eno mpanvu naye njagala tubeeko akantu ketutegeramu. Lili Pazo ebyaddala yakkiriza era mu bigambo byagamba nti campaign azimwegezezzaamu okuba nga zimutuga zimuta abantu bakyaganye. Lili Pazo yasizeewo kubanga ati kati ebyaddala embeera takyagitegeera kati yasoose. Awo tuvaawo Prime Minister gwe njagala osooka nkwe njagala osooka omulize Prime Minister abantu abamu bagamba yabadulidde abantu baadde nno bamujjonkera ng'ali mu kubanga abadressinga sokolayo mumera we yabadde. Kakati onootumani nga mwalonda bannuupu tulina gwe otumalonda bano musobole okubabaweereza tubaweereza PDM genda mu PDM abantu nga mmwe mwekwatirira n'olemo emikiso gikozesa egiriwo olowooza buli muntu bana amuzimbira ennyumba ekyo kifu ate bw'oddamu okundeekaanira bajja kukukwata obutaba na mpisa kyemuba temufuna namu kati ondeekaanira nkole ntya olaba nze naakalaba bw'oba olina kyoyeetaaga oyita mu bakulembeze abakulembeze bonna mwabasuula abantu nga mmwe mwemulekedde n'ekibiina kyaffe okusereba. Kakati onootumani nga mwalonda bannuupu kubanga si buli muntu kyasobola okutuukirira Prime Minister. Kati oleekaalira mu bantu abantu bakusunga ekibiina kyo kikuba ku ttaka. Honorable Prime Minister Robina Nabbanja abantu ng'ali mu badressinga ng'ate we bali mu kubanga bamujjonkera ono abantu bagamba nti reaction eyo teyabadde nnungi simanyiddira ogirabye otya. Prime Minister yabalaze nti mumbanga mwagala kulaga nti embeera ya street nange ngimanyi bulungi nnyo ne batandika okuba nga bakola ki beewereza ebigambo abamu bagamba ku level ya Prime Minister tekyalabise bulungi yabasuubiza nno n'obarrestinga abantu ne bagamba kyadde kibasaana tit for tat muli mukunja samira nga mbagamba ebintu eby'amagezi nange kambasamire kamba tisitise n'obakola ki n'okubasiba simanyiddira oba ekintu ekyo gw'okirabye. Kati njala kusembera Lili Pazo musajja mukulu agamba ati Museveni yamuwonya n'obubbi kakati mukunja naye muyina agamba nti ono kamuyambe olw'ensonga nti abantu beeyo bamulabanga upcoming eyakatandika era yagamba nti ali ready okumuwa collaboration zonna emboozi. Lili Pazo ng'agamba nti byonna byali Yoweri Museveni y'ensonga era yagamba kuye kwakola ki kwatava naye ng'ajjukira Lili Pazo oyo abambi musajja mukulu teyafuna chance esoma ebyaddala ku myaka gy'aliko so embeera eyo yagamba nti byonna byali ebyo Museveni obulungi bw'alina ate oba oliawo ye Museveni byebiriwo. Mbadde njagala yamba Lili Pazo muwaayo collab. Lili Pazo walabye endongo we mutaddemu omugu oyagala mmutuga. Lili Pazo. Tomumanyi? Lili Pazo nga aludde mu bwapu kami. Mumanyi naye endongo oyagala mmutuga etya? Tewamulabye pakwaki? Yali ayimba byabe batategeera. Eno show yajjo babadde Masaka nga naye abantu bali bati. Nabo tebategeera byayimba nga bali bati ate bano ab'e Masaka nga bo balinganga be bayiyeeko amazzi. Sina bakala bakabe Masaka. Weekali wano Masaka. On a photo show. AI.
oli ku bantu abatategeerera ddala. Museveni yatuyambye okubaamu n'amagezi ffe singa tuli babbi abawedde emirimu. Nabbako ennaku 2 ku Northern bypass awo nga nkyali ebwayise. Nabba 3,000 ez'omukazi yali ava katale wali ak'ebyennyanja ku 3. Museveni kukuba mboko na kuteekawo poliisi twali babbi nze nabbiranga wali Kaleerwe. Naye nabbayo ennaku 2 nga bakyakola oluguudo lwa bypass olwo. Nabbayo ennaku 2 nzijukira omukazi gwe nasooka okukwata yali yeetisse ekibbo. Ne mukwata embaddiya nga bakola oluguudo lwa Kaleerwe olwo lwa bypass. Naye namusanga n'omutwalo gumu 3,000. Olunaku olwokubiri twali tubba wali nga kujjambula. Basatu tebaasimattuka nga tubba kinno. Nga tuli mu kubba akuuma akasala embaawo. Basatu tebaasimattuka. Twali banaze yasimattuka. Okuva olwo nze ebintu ebirimu emmundu abamanyiwo kujjambula ebwayise nze ne bwe ndaba bulabi mu sirikale. Abamanyi ebwayise kujjambula twali banaze yasimattuka. Abasatu babakuba amasasi bonna bali mu ttaka. Okimanyi bw'okyanga nkubwa amasasi gano taata wange anzaala mulamu gyali okimanyi tankubirangako yadde akasimu yadde okugyako ku kitanda agambe byezo sitole zaabwe. Okimanyi dadi wange oyo yali afunye ku buzibu obw'amaanyi ne bamuteekako wulira ne bamuteekako essanga eddene omusango gutwala obulamu defilement and ninga bagupanze ne bagumuteekako nga ekitundu kyonna kiraba. Kuba taata wange y'omu ku bakulira eddiini eyo mu Buyiikwe disitulikiti e Bukunja. Twalwana mu buto bwaffe mu butono bwange ne tulwana taata ave mu kkomera. Yabeera mu kkomera omwaka olomositi Mulamba. Naye nze saamusalirako musango ne ŋŋamba nti taata owange ayinza n'okuba omusango gwe bamutaddeko omutuufu kubanga nze yes dadi bankuba amasasi. Eriyo omuntu gwe bakuba amasasi ne bagaba bamusanza abba. Omuzadde n'agamba oba abadde agenze kubba yamanyi. Naye nze tebankubye essasi nti nabadde ngenze kubba. Naye taata owange akulira eddiini n'ansalira omusango mu bufunze ne mbeera ku kitanda ebbanga lyembaddeko yadde akasimu yadde okujjayo. Era bino dadi mbikugambira wano singa bukyanga nfudde tebantwalayo ewuwo okunziikayo. Anti nkugambye tolaba nti waddiini tola nti waddiini webanga eddiini egamba nti salira munno omusango salira omwana wo omusango waakiri bafunanga ew'omusamize yenna okategedde. Olabye ngamba okusinga okuntwala ew'omuntu ow'eddiini asome nnyo bayibuli akkiririze ennyo mu Yesu ne Katonda nga basobola okunkuba amasasi nonsalira omusango from nowhere nemba ku kitanda ebbanga ku njaga etambula mu Uganda. Byabakama akulira ebyokulonda nammwe Abannayuganda njala kubabuulira olwaleero yesaawa ne Bayibuli eyogera nti suula omuggo oyo noona omwana. Kyagulanyi tagenda kulamala nga tukyaliwo. Ffe tuli bakulu be. Lwaki ndeka okukwata omuggo Kyagulanyi avenga ku stage agwe amenyeke bagaye President Museveni yamumenye. Essaawa eno mukati enjaga gye yanywedde n'agwa. Bwe yavuddeyo n'agwa bw'ati. Kati buli muntu avaayo bayinza okugamba nti kiki. Naye nga njala kukulabula Kyagulanyi nti enjaga gy'onywa enjaga giwa obudde ate mugenda ne munywa enjaga embi. Bw'oba osazeewo okunywa njaga nywa enjaga ekongerako famire yenywe n'obwozaala ozaala njaga sipamu ebintu byo byonna ebintu sigundizo zirimu enjaaye. Kakati kunjala kukubuulira kiki temuliko
nazaalawo buli omu kati famire yo yonna yafuna dda ku njaga. Njagala kulabula bino si byakuzannyamu. Kyagulanye ku Pulezidenti Museveni tujja kufa naawe. Bino bye muba ne muvayo ne mudda ne mutiisatiisa n'oyogera kino n'oyogera kiri. Enough is enough. Bw'oddamu n'oweereka ku Pulezidenti Museveni tugenda kusalako, tugenda kukuyigga. Enough is enough. Amagye Pulezidenti Museveni njala kuddawo. Bino bye muddamu ne mutiisatiisa ensi. Muzeeyi ebyamutwala mu nsiko. Kulaba nga Uganda tubeera bulungi, ffe tuyina abazadde baffe baafa, abantu baffe bonna baafa, obuwanga buli eruweero, goddawo jjawo jegenere nejagayo. Enough is enough, ginywe mpola. Nja kukuleetera obummonde.